Esonde bwe tuvaayo yo omusajja yalabikira mu katambi ng'ajeemera ebiragiro by'omusirikale w'ebidduka asimbiddwa mu kkooti n'aggulwako emisango ebiri wadde nga ye ajeeganye. Ono atwaliddwa e Luzira okutuusa ng'ennaku z'omwezi abiri omwezi guno gwennyini gwe tulimu. Isaac Mukwayo w'emyaka 32 nga mutuuze wa Mbuya 2 Zone 7 eyalabikidde mu katambi ng'agezaako okutomera omusirikale wa poliisi y'oku nguudo Josam Katongola asimbiddwa mu kkooti ya Buganda Road Masogo mulamuzi Ronald Kayizi n'amusomera emisango ebiri egyekuusa kuvugisa ekimama nga tafudde ku bakozesa luguudo balala n'okujemera ebiragiro by'omusirikale w'oku nguudo eyamuyimiriza n'agaana bwe yabadde mu mmotoka ekika kya Subaru Forester enzirugavu namba UAZ 515 si era omusango guno yaguza 12 omwezi ogw'omukaaga ku bitala bya Ginger Road. Emisango gyombi Mukwayo ajeeganye era oludda oluwabi nga lukulembeddwa Ivan Chaze ne lutegeeza kkooti ng'okunoonyereza ku musango guno bwe kukyagenda mu maaso ne basaba gwongezebweyo. Bannamateeka ba Mukwayo okuva mu Musangala and Company Advocates nga bakulembeddwa Shamimu Nalule bamusabidde okweyimirirwa ne baleeta abantu okubadde nnyina Nasejje Rose, mukyala we Maureen Namyalo ne mwannyina Nabbanja Shakira. Oludda oluwabi luwakanyiza okusaba kw'okweyimirirwa okwa Mukwayo ne bawa ensonga zaabwe omuli n'okuba nti okunoonyereza mu musango guno kukyagenda mu maaso nga singa ateebwa ayinza okukutaataaganya. Omulamuzi ategeezezza nga bwe yeetaagayo obudde okuyita mu biwandiiko bino era bw'atyo n'ayongezaayo omusango okutuusa ng'ennaku z'omwezi abiri omwezi guno. Ebyo bibadde bigenda mu maaso nga ne Katongola azzeeyo ku mirimu gye ng'akakkalabya wadde nga tayogedde. Tumusanze ku nkulungo ya Garden City ng'ali ne basirikale banne. Abantu be twogeddeko nabo basabye abakozesa enguudo okubeera abeegendereza nga babalirira bannaabwe. Kuvuga mpolampa nono webigera ayitewo nawe oyitewo naye sikumala gavuga nga bw'okola ki bwetaaga. Senfuma Josephine Innocent ne David Tamale be bakusakidde eggulire lino.